Indubiso. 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 Halo sebo. Ndio aliko mama mkunda. Unaenda kuuliza. Unaenda kuendea, unaenda kuendea mpoleleza sebo. Hey sebo. Mama mponya. Nina mchala wange. Mamuitani. Mamuitanda gire mchala wange. Nee mami mkunda, ndude ni mchala wange, nee mchala wangu ameyatandi kwa ukundu alilira. Chala watandi kwa ukundu alilira, banga nilikenda, emili mnejitandi kwa kugotana, ente nizifoka kastente. Na nagende wawe ni mchala. Ni namuja na mbomuze mkumufo na namuja kumosajja. Na ye nebuza omusajjo oyo oba alina kyakola mukyala wange. Mutima gungamba ayinza okuba alina kyeyamukola. Kubanga alwadde obulwadde abasawo tebabulaba naye alwala asomba ssente. Amaze bbanga ki nga mulwadde? Omwaka kati gugenda kuwera. Ngabye kuba omukyala oyo nze namuwerera ne semester yasembayo. Gwe muwerera semester yasembayo? Nze namuwerera kati agenda okumaliriza. Ng'atalira obuto. Tubabeere obuto awo twatandikira ne tukola ki ne muwasa nende wabe n'enkala. Naye andwaliridde kati omusajja oyo yonfunyemu okwekengera ayinza okuba alina kyeyamukola. Nga lwaki akimukola? Yali ayagala amuwase laba temumuwerera wano yagenda okumalako seminista nganga ate mumaze omukola kyomukola omumanyisa olubuto. Bwe yafuna olubuto nengamba ate naye kati nkola kine mpasa omuwala. Kale eno enamba gyewampereza eyo omusajja? Namba jenakuweza hiyo musajja sebo. Unayogira kuna ye? Kambere kumpolize. Kali, bila kutuwa. Kali, sebo. Sorry, the number you have called is currently switched off. Please try again later. Sorry, the number you have called is currently switched off. Ngadu. Please try again later. Mulumu. Tumaya. Wanna. Fasa simu. Atulabe. Nawe yangu ira muno. Nibiliza semeste yo. Yeso, yese mayo na mfinso urubuto. Wangu wangu. Hello. Hello. Sebo. Sebo. Jebali. Yes, Sebo. Where was he? Badi just in from Demokatonova. What do you want? Anti, what do you want to see? What do you want to see? What do you want to see? Ata kasinda akaji, anya akagara. Sister wange. Angambye nkukubireko. Sister wo choba. Ndagire. Mulwadde ali mu ddwaliro bamutadde ku kitanda. Kitanda ndagire, ndagire abeere n'abagagga gye yasalawo genda njanjagaza ate. Abeere n'abagagga be yasalawo genda okuba ayagidira n'omwana wange n'amugabira omugaggo olw'okuba nze ndi mwavu abeere n'abo. Ati kakati mulwadde, kakati bw'anaafa olwo omwana n'omufuna. Muganda wange. Yasalawo okuddira omwana wange amugabira omugagga. Nze n'alabanga sirina kiddako. Kati abeere n'oyo mugagga gwe yasalawo okugira ate era ekimuleetera okuba nga alwala bw'atyo. Biibyo kubanga yagaba omwana wange. Kati oba alwala oba akosa atya yamanyi oba afa afe.
bana kati sibitegedde eh muri mu seminist esemba eh afuni solution mu seminist esemba yo kakati atoni ono ye yali katabula mibimba mukusoka kati omwana wani anti kakati onaga uyo lya manyo wa seminist anti ye yazala kati atona agambye nti yagabu omwana wekitegeeza omwana oyo omwana alina kumutwala mu DNA kumanyani omutuufu seminista kikyategeeza anti sitegeera nange yes, abadde agamba abadde mu seminista yasemba ye ya semina kiki omusajja omukama ono yavaako obuzibu gwe ate watwala omukyala ate otwalyeku n'omwana ojja kuzaala owo ona maama mundajja wange nakwerodde bannange nkubuulire olumba oluluma omuwala oyo oli omwami alulimu engalo muwala gwe olabika ssebo omuwala ateeka okuba nga olubuto olwo luyinza okuba nga looli kyoba omanya nti omwami alulimu engalo naye mukama katonda byonna kubisekerwa kati kyenda byendagira akwate omwana amuddiza oli omwavu kuba alabika ye nannyini mwana kati ono wa seminisita simanyi seminisita kasa gwe olina omukazi munazaala omwana owammwe omulala naye oyo nomukwate omuzzeeyo eri otherwise okyalwala nnyo owulidde omusajja akuukulumye ono mamali